Okuva esula 2 mu mukaaga olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo era olikola eweema n'emitanda 10 ne bafuta erangiddwa ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bakerubi omulimu gw'omukozi ow'amagezi ali gukola. Obuwanvu bwa buli mutanda bulibeera emikono 28 n'obugazi bwa buli mutanda emikono 4 emitanda gyonna giribeera gya kigero kimu. Emitanda 5 girigattibwa gyokka na gyokka n'emitanda 5 girigattibwa gyokka na gyokka. Era olikola eŋŋanga eza kaniki ku lukugiro lw'omutanda ogumu okuva ku nsonda ey'emigatte era bw'otyo bw'olikola ku mukugiro ogw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Olikola eŋŋanga 5 ku mutanda gumu era olikola eŋŋanga 5 ku lukugiro lw'omutanda ogw'oku migatte egy'okubiri. Eŋŋango ziritunuuliragana zokka na zokka. Era olikola ebikwaso 5 ebya zaabu ogatte emitanda gyokka na gyokka n'ebikwaso eweema eribeera emu. Era olikola emitanda egy'ebyoya by'embuzi okubeera eweema ku weema. Oligikola emitanda 11 obuwanvu bwa buli mutanda bulibeera emikono 3 n'obugazi bwa buli mutanda emikono 4 emitanda 11 giribeera gya kigero kimu. Era oligatta emitanda 5 gyokka n'emitanda 6 gyokka era olifunyamu mu mutanda ogw'omukaaga mu maaso g'eweema. Era olikola eŋŋanga 5 ku lukugiro olw'omutanda gumu ogw'oku mabbali g'emigatte n'eŋŋanga 5 ku lukugiro olw'omutanda ogw'oku mabbali g'emigatte egy'okubiri. Era olikola ebikwaso 5 eby'ekikomo oliteekamu ebikwaso mu ŋŋango oligatta eweema ebeera emu. N'ekitundu eky'emitanda egy'eweema ekifikkawo ekireebeeta ekitundu kimu eky'omutanda ekifikkawo kirireebeetera emabega w'eweema. N'omukono ogw'oku luuyi luno n'omukono ogw'oku luuyi luli ogufikkawo mu buwanvu bw'emitanda egy'eweema gulireebeeta ku mbiriizi z'eweema eruuyi n'eruuyi okugibikka. Era olikola ku weema n'amaliba g'endiga eza sedduma amannyika amamyufu ne kungulu ekyokugibikkako eky'amaliba g'eŋŋonge. Era olikola embaawo ez'eweema ez'omuti gwa siita ziyimirire. Emikono 10 bwe bulibeera obuwanvu bw'olubaawo n'omukono n'ekitundu bwe bulibeera obugazi bwa buli lubaawo. Buli lubaawo mulibeera ennimi 2 ezigattiddwa zokka na zokka bw'otyo bw'olikola ku mbaawo zonna ez'eweema. Era olikola embaawo ez'eweema embaawo 2 ez'oku luuyi olw'obukiikaddyo mu bukiikaddyo. Era olikola ebinnya ebya ffeeza 4 wansi w'embaawo 2 ebinnya 2 wansi w'olubaawo olumu eby'ennimi zaabyo 2 n'ebinnya 2 wansi w'olubaawo olulala eby'ennimi zaalwo 2. Era ez'oluuyi olw'okubiri olw'eweema ku luuyi olw'obukiikakkono embaawo 2 n'ebinnya byazo ebya ffeeza 4 ebinnya 2 wansi w'olubaawo olumu n'ebinnya 2 wansi w'olubaawo olulala. N'ez'oluuyi olw'eweema olw'emabega mu bugwanjuba olikola embaawo 6 era olikola embaawo 2 ez'ensonda ez'eweema ku luuyi olw'emabega ziriba 2 wansi bwe zityo bwe ziriba ennamba waggulu waazo okutuuka ku mpeta esooka bwe zityo bwe ziriba zombi ziribeera ez'ensonda 2. Era waliba embaawo 8 n'ebinnya byazo ebya ffeeza ebinnya 16 ebinnya 2 wansi w'olubaawo lumu n'ebinnya 2 wansi w'olubaawo olulala. Era olikola emiti egy'omuti gwa siita 5 egy'embaawo ez'oluuyi olumu olw'eweema n'emiti 5 egy'embaawo ez'oluuyi olw'okubiri olw'eweema n'emiti 5 egy'embaawo ez'oluuyi olw'eweema ku luuyi olw'emabega olw'ebuvanjuba. N'omuti ogwa wakati w'embaawo guyitemu eruuyi n'eruuyi. N'embaawo olizibikkako zaabu era olikola empeta zaazo za zaabu omu okuteekera emiti n'emiti oligibikkako zaabu. Era olizimba eweema mu ngeri yaayo gye walagibwa ku lusozi. Era olikola ejjigi erya kaniki n'ery'olugoye olw'effulungu n'ery'olumyufu n'ery'abafuta ennungi erangiddwa ne bakerubi omulimu ogw'abakozi ab'amagezi we lirikolebwa. Era oliriwanika ku mpagi 4 ez'omuti gwa siiti ezizibikkiddwako zaabu ebikwaso byazo biribeera bya zaabu ku binnya 4 ebya ffeeza.
eroli wanike jiji wansi webi kwaso, nesanduke yobu juli roli jiji ingize eri munda we jiji, ne jiji lili awulamu eri mwa watukufu na awasingo obutukufu. Eroli teke ntebe yoku sasira kusanduke yobu juli roamu wasingo obutukufu. Nemezo lijiteke weru we jiji, nechikondo mumaso ge meza kuruyo olwe weme yobu chikadio, nemezo lijiteka kuruyo olwobu chikadio. Eroli kororu joru omuliango gwewema olwa kaniki olwe furungu noru miufu nebafute erangidwa omulimu ogwo omudaliza. Eroli kolempa jitane zo omutigwa site zo oluji olizibikako zaabu. Ebikwaso byazo bilibera bya zaabu. Eroli zifumbire ebinya bitane ebyekikomo.